Okulambula famu za presidenti kwa kwakomekerezeddwa mu disitulikiti ya Arua mu ggombolola ya Pajul ku kyali kimanyiddwa nga Nyayi. Famu ye wano nayo ntegeke ddala bulungi nga n'endala zonna. Omuwandiisi wa pulezidenti ow'ekyama mu by'obulimi n'obulunzi Charles Kiwuwa ng'era yazaatulambuza faamu zino zonna asabye abantu abalowooza ku ky'okulima okusenya amaanyi mu birime by'ettunzi mu bitundu mwe bali nga bo mu Arua olwa hoteeri ennyingi amapaapaali ge g'okubawa enkizo. Twakizuula nti hotels mwe ziri nnyingi zaagala amapaapaali gano. So era ne twogera n'aba district production department ne bagamba nti baali agadde ogayigiriza abantu kuba ne Sudan magatwala ne Congo katukwe kutekawo enimire ne yokulabirako ya mapapali eno half acre tuna mu bikole bikumi bibiri. Agamba tina kyokwegatta kikulu nnyo kiwa abalimi eddoboozi eryawamu obutadondolwa nnyo bakayongerize. Nga bw'oba ogenze ngenda akaseke eyo olaba nti abantu balima ennyaanya ku plot zaabwe ne bamala ne baziteekawamu ku loole ne bazitwala mu katale. Kitegeeza bwe zitupulayo bwetuuka mu katale oba osetuseeko okuva ku kyalo kwoli wayinza ogigulira ku 10,000 n'otuuka tebasobola ogikugulirako ku 15,000 oba 2. Abamu bwe tusalawo okulima tumala gasimba wabula Kiwuwa agamba nti kikulu nnyo n'osooka oteekateeka n'omanya waawo okuteeka buli kimu naawe okuleka ekkubo okukwanguyiza emirimu gyo. N'omanya n'okumanya nti bwe nteeka oba ennaanansi wano kijja kunnyamba kati ngaffe twateeka ennaanansi wano mu maaso kuba nnyimpi. Boyime eri osobola okulaba ennimiro yonna bulungi. So bwe byebiri mu farm planning n'omanya nti ate kino biyinza okuteetaga nnyo mazzi ate bye wansi biyinza okwetaga ennyo amazzi. Akubiriza abalimu okunoonya amagezi mu bifo eby'enjawulo nga ku nnimiro zino pulezidenti zazze abateerawo zaagamba nti ekimu ku byaziteekesaawo pulezidenti okulaga abantu mu bitundu eby'enjawulo engeri gye basobola okulimamu ebintu bye basuubira nti tebisoboka mu bitundu byabwe. Okulaga abantu nti ebintu bino bye badde batateekako oba babadde babuusa amaaso nti bisoboka okukolebwa era n'obijjamu sente ezimala era ennyingi katugambe esobola okwongeza ku nnyingiza yo eyawaka ate oluvannyuma olwo n'obulamu bwo ne bulongoka ne famire yo. Ku faamu zino zonna okuli n'eyebaralege mu disitulikiti y'Otuke essira lisinga liri ku kufukirira n'okukuumira amazzi mu ttaka olw'okubanga abalimi abasinga ennaku zino batawanyizibwa nnyo mu biseera eby'ekyeya. Ekigendererwa mu kino kwe kusomesa abalimi bonna ab'emitendere egy'enjawulo. Mulimu omulimi asookerwako atajja kusobola sisitimu bw'eti ate naye ng'ate sisitimu eri esookerwako yeetaagamu amaanyi kugamba emenyamukko naye nga bwe tugamba mu Luganda nti obutateganya teguza nvuma olina okuteekamu amaanyi n'ofa ku bintu byo n'obifukirira oba okozesa ggaali kuleeta amazzi oba osima luzi n'okumamu no amazzi mu nnimiro yo kiba kirungi. Mu disitulikiti eno ey'Otuke olw'obwewufu bw'ettaka ng'ate akasana kangi muwogo akolera ddala bulungi era wankizo nnyo mu birimi bwayo. Wanted to show them that you can still have an acre of this to ensures household food security but you can also make money out of it. Nze Dennis Chobe, Kulabukedde TV.